Mujebale. Mwaji tewe jityo. Mitono. Mitono. Era kale kale munnange obeerera wano. Nafe mitono. Obalero munagamba mutya? Kwegamba kintabula. Kinema okwogera kati ne ngamba ye kati nze kitandike ntya. Ati kikiwa manna. Ebintu bizibu nye ebintu bya mbeera. Olubuto. Olubuto. Ye olubuto enjala. Mama Naaki nawe. Omutima gubadde gumbuse mubadde nga nti ogamba nti Naaki yafunye olubuto. Toyogera ku Naaki. Nenda sola kufuna olubuto nawe. Ya olubuto njala ne ngamba nno kangende eri mu bantu bange. Kwega nala bafiira njala mu nyumba. Nga tebali kigisumbwa. Nene tuwaka yinyini. Kati che. Nange dakika zange zino baba zisazeeko obusazi ki downloading olabe. Kati ezizo za ndaba nno kino. Niba nayi singa kyali kiina nga teki wajambi oba lulimi lwe lwazimba muli oba lwe kyogera ng'ekyo. Kati ekyo kintu okiraba era ne bakusanga busanzi nakyo nga okiyimiriddemu g'omanya kirabisa. Ekitegeera tekifaayo bulungi. Ekitegeera kirimu oba akataala. Kataala ani gwe mpulidde ayogere kataala mumanyira nze. Si gwe just tuba tulikuwa na ku video tuba tulaba luyimba. Oluyimba kyolo lwe mulaba oluyimba kyolo lwe mulaba mbuno katala katala. Walo luyimba lwe bayimba lwe bayita kati muvunde. Era mumala kuyaba nga njija. Mala kubeera nga nga mungija wali ne mudoka mugamba muno mbu katala. Musibule nawo nayogera nayo musibule. Tebuba nga mumanyira nze nnyammwe nga mujago muyita katala. Teri muntu akubaddeko. Wetonda. Oli nawo mumanyogera nayo mu. Bano tulina okwefukira. Tatanye ebintu by'okwesirwa. Oba oli musi. Ono olina okuta, ono alina okuta kubanga ali amanyi bulungi ategeera. Kozi, kangere mu bannaaki. Kyana bampadde otatamira nti eyamanyiza muna. Akati ono nsuulira ani. Teyina kojja kunsuulira. Konna bw'oba ofunye ngompa. Sewali tetulina kaakulya ate bannange oyo mwana wamwe naakyalya. Naaki. Sia. Bwe biri kubyokulya bina gwe bigwerawo ddala ajja kulya nze. Akulide. Bwe nagwa wa ali ekyalo. Leka nawe mama Naaki. Ate mune katonda ajja nakulike mukyali kyewu. Nti abaana bo bonna bonna abo bwala bwe wandiza ddabala. Nabo buli. Bonna bonna nabakungaanyiza mulamu. Naba samu Naaki. Kwega ne mmere gye bandiridde. Naaki yagirya. Kati mmere yabwe yo Naaki yagirya. Tewaleza atamiro. Onsaju siza nyoba nage. Kona kona kalimu tofa yongo mpa nado ulalati. Kubanga. Onsaze na akawala isensi mnage. Na akasasulala isensi. Temuri. Nakajamune kateka mubana. La isensi. Tisagala nyingi nyo za abana. Anti kye kugamba nti lero sinaba kufuna yo yadde ajja nti njagala muiku sirina mu yadde kube kati na dancha babawo nadda buzi ya kuhanga mune sirina mu yadde kale onya mani burunda agegeera gwe sigadde yo kutegeera gwe mani gwe miro dinye jara wodi jigwe naje miro Futuba de wezi kuluyimba gwe kyoba omanya. Gwe muda abanye mubeera nga mudala wazalawa. Okumanya nti muntu muzibu nnyo wa ttabbu. Era njagala n'abantu bonna ku lw'okukyalo. Mugende mubabuulire mubagambe Naaki omuzibu abantu bonna mubakakase mubategeeze nti Naaki kigenda kisoboka. Naaki omuzibu. Onyamanyi gw'otogwogiko naawe. Nawe muzanyo kikulu oyagala naawe nnyo ebintu by'okugira. Onya gw'oliko ono antegeera nnyo. Omutegeera oba tomutegeera. Osoje ntatami. Jeni, oli otya? Bulungi sibyo. Tami otaka adaga nnyo era omuweyo nnyo. Eri muwe nnyondo? Kale. Kana kani kani kaluwa. Munda bile kigongo tatangi
Mutu nga anyondo obyondo ya mutwalo. Mutwalo leno loza ti ndiako mmeka. Kori okujjo kugula kenyanya zo mutwalo. Koza genda kudua. Nedda ndozo olabye omukisa gwennina. Bannange zo kuganage kyonkyebaliza mukama. Omukisa gwennina. Nesitula mudduko omuntu natatunda. Aa, kizibu. Kakati. Kale kankuwezi. Bannange nga neyanziza nnyo neyanze ge. Bannange guno omukisa. Munnange. Yeye kyonkoze. Onzise. Mwana wange. Onzise neyanziza nnyo neyanze ge tata Miro. Munnange ero neerawo kale. Kati n'oli gw'ojja omungambirako. Byekwaso. Nenawe na wenyini muba omulabi. Omutomera kubanga byekwaso oyo. Omwana oyo baatumulekera babiri. Babiri bwe mutine tayambye. Tayambye. Naye tujja kulaba bwe kye tukikolamu. Kale era nange we naaba mulabi. Nja kumukaka. Neyanziza kakati enzire eddi. Amanaasi. Enzire enkya. Enkya. Leka naawe kunkunguza. Kakati yako kenga bwe nkukawadde bwendi. Gwefuba kulaba nti okanyigiriza okanyigiriza. Kikabunyizi. Kiganda benga kalwawo. Tuke wezo zulya. Ndabenga kalwawo. Wena dira ngato ofunyeyo. Aha, nebye kwaso. Sikyalina byenkola. Sikyalina byenkola. Sikyalina kyendya. Nze na mwandu. Kugambye. Ye, bitu yona bwe bito. Kale neyanza nyo neyanze. Kale. Neyanza nokwe kangene nogenda. Kale. Kale neyanza. I'm going to go to the house. Ekola ku nsoso omukyalo oli eyo weetaaga okutereeza skini yo skini yakwononeka kubambi oyagala kweruka kufuuka muzungu wali wakataketake oyagala ka chocolate wali wa black wali weesiga ku bizigo nebikwonoona oyagala kudda mu nsoso lwo obugalo bwagaana okutereera bwasiriira Tinaz Beauty Clinic bakola delivery mu nsi yonna oli London oli America oli kata oli take oli mbuwalabu eno mbayindi oli India oli kalangala mu bizinga byesese oba Vatican eri mbapati choyagala chikutukako enamba eri 0702 591410 oba 0772 06 2509 ngotuse kumukugu Tina.